Ate akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti, Mathias Nsamba Mpuuga alumiriza ab'akakiiko akalondola ebizimbibwa mu kibuga Masaka okusiririra obuvunaanyizibwa bwabwe, essira ne baliteeka nnyo mu buli bw'enguzi. Banono nabo mu kumwanukula bakamutemye nti kirabika emirimu gimuyinza obungi kwe kusalawo okubasibako amatu g'embuzi okubaliisa engo. Akulira oludda olwa gavumenti mu paalamenti, Mathias Mpuuga Nsamba, era nga mbaka wa division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka, ayambalidde ab'akakiiko akalondoola ebizimbibwa mu kibuga Masaka. Aka building committee kayogeddeko ng'akavedde ku kigendererwa kati kakola gwa kulya enguzi. Ebizimbe bizimbibwa mu kkubo bw'oyita ku luguudo olupya olwakakolebwa olukkirira mu Nyendo oluyitibwa Broadway, neero twakyusa ennyo olutuusa olutuuma Muwenda Mutebi Road. Oluguudo olwo olupya oluyita mu Nyendo saidi ya ambiance awo abazimbye ebizimba awo bazimbye mu kkubo. Kyokka n'abakulira akakiiko kano bamwanukudde ne bategeeza nga bw'atalondoola bigenda mu maaso mu kitundu kye nti kuba emirimu egimumalawo mingi. Mpuuga alumiriza abakulu bano okulemesa enteekateeka z'okutandika okuzimba eddwaliro lya Ssaabasajja e Mukungwe bwe baabasaba ekyojja mu miro okusobola okukakasa pulaani. Ekirungi ne mmeeya akijulidde nti naye obwakabaka bwekubira enduulu ewa mmeeya ekyokusaba ekyojja mu miro, osabira Kabaka enguzi owaabba ne nnyoko ku mugongo, ojjawa n'entengeneze n'embavu ezawa obwakabaka enguzi. Tutuuseeko ku kyebe ky'eggombolola y'e Mukungwe, eddwaliro lino gye lizimbibwa, gye tusanze omumyuka wa Pookino Mwalimu Kato Abdallah, agambye nti mpawo yali abasabye wadde omunwe gw'ennusu okukakasa pulaani y'eddwaliro lino. Wadde kikumi kya ssente mbadde kayungirizi nnyo mu nsonga zino okumanya ebbaluwa zijja zitya zitambula zitya. Mu butuufu siina kye nnali nsabidde kubanga minisita nga mukama waffe owa local government w'ekitiibwa Kawuki abadde antuma dayirekiti tigamba ku muwala wo bw'oti ne bw'oti, nijja nannungi ne mmutegeeza nanga nti bannayo Pookino twayogera kino ki era olusi ne njogera ne mukama wange Pookino Jude Muleke ne mubuuza nti gwe kino kimanyiiko tiwali ffe kyebaali batutumye. Agambye nti omulimu gutambula bulungi n'asimba masomogi olw'eddwaliro lino. Ffe ng'essaza situlina gwe twekokkola okujjako amawulire ge tuwulira gali mu bantu balala, naye ffe ng'essaza situlina gwe tuyinza kwekwasa nti oba gundi y'abadde alemesa omulimu guno ogw'obwakabaka. Akulira akakiiko ebizimbibwa Masaka, Alice Nannungi, yakasiza nti bo ng'aba building committee baayisa dda pulaani y'eddwaliro. Epulaani y'obwakabaka bwa Buganda yayita ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'okusatu 2023. Era pulaani y'obwakabaka yatwalibwa dda kopi ya bwakabaka. Abali ku gw'okuzimba eddwaliro lino okuli enginiya Alex Mukasa boogedde bwe batuuse. Grading work ewedde, setting work ewedde, foundation excavation zigenda mu maaso, zigenda kumalirizibwa. Abasiba kolomuzi bazisiba, tugenda kuziteeka mu sitaata wansi nga bwe mulaba. Abatuuze nga bakulembeddwamu omwami wa Ssaabasajja atwala eggombolola eno, Ahmed Kabogoza, nabo basimye omutanda olw'ekkula lino. Fene enteekateeka tugambe nti yatuwanika waggulu, tuzze tukunganya oluwalo n'ebintu ebigenda embuga. Ebisinga ffe ng'abavubuka n'omulamo gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa abantu okulaba nti tumalawo endwadde, ate bwe kiba nti atuletedde eddwaliro kiba kigenda tuyambako. Ssaabasajja Kabaka tumwebaza, abalala bagamba nti waligwa wendigwa, aa nze waligwa sikiteekawo, nze njagala nsooke engwewo. Yasinta Bwanika yakusakidde gure lino. Waliwo kaweefube ow'enjawulo ateereddwawo okubbulula ebibira byaffe n'okukuuma obutonde bw'ensi. Kkiriza ntandikiraawo bwe nkomawo mu kitundu ekyokusatu, tovaawo.